Robert. Mukyafu. Robert. Robert, tobirya. Robert. Tobirya tugende. Wa. Byonna tubiyiseemu. Robert n'omala n'onzikiriza. N'otandika okunjagala nga maama wo. Robert ne nkwagala. Nga buli kimu nkikola n'omukwano ng'omuzadde. Robert ne tukwatagana buli mbeera. Bwe nzijukira essanyu lye twali tubaddemu n'omwana wange, ne ndaba ate kati embeera gy'alimu siyinza kukikkiriza. Kale singa yali yaleeta dda ekirowoozo ekyagala okuwasa ne mmufunira omukyala nga bukyali, osanga yali ndekedde omuzukulu eyali nsikidde. Oh God! Nkulaba olina ebirowoozo bingi, kiki? Ebirowoozo nnina okuba nabyo lwa nsonga omwana wange gwe nnina ku nsi omu bw'ati agaanye okutereera. Buli wamu we ŋŋenze, ŋŋenze mu buli kintu kyonna okulaba nti omwana atya teri kye sikoze naye omwana agaanye kati siyinza butaba mu birowoozo. Nange Robert anuma nnyo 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 kubanga kati buli we mbeera awo. Jude. Adam. Ongambye oyagala kundaba. Obadde ongamba ki? Ekyamazima saagala naye nsabye nkulabe kuba nze nga nze sirina buyinza kusitula muntu kumujja mu ofiisi ye nkuleete wano we nkuleese naye ngenze okulanga kye kifo kye tuyinza okwogereramu ensonga zino ate ne tutegeeragana ne tubaako kye tukkaanya okutaasa embeera. Nsonga ki Jude? Abantu abamu bwe bandaba wano bandaba ng'omuntu atategeererako ddala naye bwe ntyo bwe nkyagala kuba buli omuntu lw'akoma okukutegeera ennyo ate amanyiira ky'ova olaba neerekerayo kali kati ke kano ke ntuusizza essaawa eno. Mukama wange waliwo embeera gye nsaba onnyambe naye nga bw'oginnyamba weeyamba. Bwe weeyamba oyamba Jona. Jona balo. Si bwe kiri? Era ye mukama wange eyandeeta wano. Bwe tuzze tulwana okutuusa woteeri eno wano weeri. Naye ng'essaawa eno ali mu mbeera enzibu. Embeera ey'omutabani. Mutabani waabwe. Ekiriwo okimanyi. Ekyatuuseewo okimanyi. Omwana embeera gy'alimu teri kati agimanyi kuba teri amanyi waali tannalabika. Nange Judy, nange Jona kyayitamu nange nkiyitamu kubanga kati oli mwana yafuuka wange. Mpulira bubi nnyo mbeera Jona gy'ayitamu n'omwana okubeera nga tamulaba. Kyekyo kye kimpaliriza ne ŋŋamba naye Jona takyajja ku hotel emirimu agirese lwaki? Lwa mwana we omu bw'ati gw'alina. Kakati bwe kiba nga kiri bwe kityo, kiba kitegeeza n'obulamu bwa Jona nabwo buli mu ki? Mu katyabaga. Tukyatunuulira bwa mwana, naye naye obubwe abutadde mu ki? Mu katyabaga. Jajja munange mbadde nze wano twogere ku bintu bya Robert kati wiiki namba Robert eddalu likwatidde ddala akati mm. Era mbadde nze tubyogereko tulabe kyomukolera. Kati ate nze mukolere kindi musawo. Nze jajja natidde tidde dda nze omanyi nze ntya n'ebigambo by'abantu bayinza n'otandika okwogera ebintu nze Ate lwaki boogera ku ggwe gwe wamusudde dda? Jajja olaba jajja gwe wampa eddagala oh. gwe wampa eddagala n'osuula omwana w'abandi eddalu gwe wampa eddagala nze ebintu naye sibimanyi sibiriimu. Kati obadde oteesa otya? Nze jajja mbadde ŋŋamba nti oddeyo w'oyo omusajja eyakuwa eddagala. Omugambe ekyagenda mu maaso bakwate bakole ki babimuggyeko ebyo Oli ebintu nno kati Robert omusajja naye bwe yali bw'ali. ampa eddagala yaŋŋamba tavumula ate ekyokubiri gwe wakola ensobi nakugamba eddagala likole nga bwe nkugambye tomagamaga. Gwe onookola ensobi. Kati nze jajja Kakati okugenda sirika. okumagamaga nali ŋŋenda kubeera ntya nga simagamaga nga kojja yennyini yalimu mu nju mukyala wa kojja yalimu mu nju Kati Kakati singa bankwata. wandirinze nga tebaliiwo. Si gwe wangamba mbitwalayo essaawa Ate ezo, si gwe lwaki gwe wansindikira. wandirabye ng'otidde nga bali mwebali n'olitereka n'omuwa oluvannyuma. Tetumanyi gy'atambulira, tetumanyi bw'ali, tetumanyi mbeera z'alimu wabula okumukwasa ani? Omukama Katonda. Naye ate nga tetunnamukwasa Katonda, gwe at least olinako ky'omanyi ku bulamu bwe. Kuba bw'atambula n'anoonya olunaku ne luziba n'alemwa era adda waka. Bw'adda ewaka ki ky'asuubira ggwe ali awaka okukola? Okumubeererawo kye kintu ekikulu. Mpuliriza. Asuubira ggwe okumubeererawo. Abasajja tubalaba nga batambula mu makubo eyo naye tetumanyi biki bibabeera ku ki? Ku mitwe. Kati naye essaawa eno bw'ali bamulaba naye teri amanyi ki kikola ki? Kigenda mu maaso. Balaba musajja munene, musajja anyirira naye ng'ebizibu by'alina teri asobola byeyimbamu. Kati essaawa ya kati gwe olina osobola okumubeererawo ng'ekisenge kino nti ekisobola okujja ne kikuba kikuba ku ggwe. Mu bufumbo abantu abaategeka obufumbo baalinga abategeera nti ensonga zino zibaamu obulungi n'obubi era bwe batyo bwe babaga nti mulayira mu bulungi ne muki ne mu bubi. Lwakuba ffe abantu abasinga obubi bwe butuuka ate awo ffe we tufunira chance eyawukana n'abantu be tubadde nabo. Onfuna bulungi? Obubi bwe butuuka naddala ku bakyala. Abasajja tumanyi okugumiikiriza naye omukyala embeera bw'etuuka embi awo webafunira gaapu abadde alina bino ne bino ababigula baliwa nze mbule. Gundi yaŋŋambako lwaki si gwe ŋŋenda naye kati? Sikijja kuba kirungi kubeera nga embeera gy'alimu ate agattibwako endala enzito. Ave mu kunoonya omwana oba amulabye oba abuze ate atuuke nti ne bizinensi gye mbadde nayo naye ekoze ki? Esaanyeewo. N'omukyala gwe mbadde naye gwe mbadde nsuubira nti ate oyo ayinza okunkumaakuma naye asaanyeewo. Omwana ne bw'aba amulabye amufunye, essanyu eryandibaddewo nti nfunye omwana wange tugenda kuddamu tutambuze bulungi ebintu byaffe nga tubadde tubitambuza ate nga nabyo bikoze ki? Biweddewo. Kati fa bilwo. Bw'oba olaba nga bikweraliikiriza nze tebirina kye binneeraliikirizaako kuba si nze nnabikola. Anti olw'okuba kati ggwe okuva dda kirabika oli mutemu. Naye nze jjajja ngenda kukuloopayo. Ate nze nnawaayo Nze eddagala. bw'oba togenze kukwata Hey! nebagira ebyo ebitira Kakati nno eddagala. nnyabo, ekyo ekyo mbadde Ngenda njagala kukuloopayo. kikuve mu kamwa ko. Era togeza, era totawaana. Kati Kati nno kati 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 Robert nno bw'afa kati nno nze nkubuulire. ngenda kukuwa. Tokiraba nti Robert ayambaddeko ku ebyo ebizimbe. Ojja kuyita bute nga n'akasooka ku mubiri tokalina. Toddamu kummanyiira. Jjajja okimanyi kirabika kituufu kye nawulira nti olabika gwe watta jjajja. Jjajja oli muntu mukyamu nnyo kati kankuloope oba okinkola okinkole kankuloope oba ffenna tuganze ne Robert tuligwe naye nze Anti kankuweeyo nkugambye mu bantu. totawaana ng'ojja kuyita bute. Ate ne bw'onondoopa tewaliwo kigenda kubeerawo. Era gwe gwe bigenda okukyukira. Tontiisatiisa, Gwe gwe bigenda tontiisatiisa. okukyukira. Gwe gwe bigenda okukyukira era gwe wakeera enkya n'omuwa eddagala. Walimuwa omuwa lyaki? Sigoba nti modimuwa. Kati Sigwe. gwo totegeera. Bwe bakugamba genda ogwe mu nnyanja nga naawe ogwamu. Gwe lwaki tewagaana? Kati njagala okwate hotel eno, njagala okwate Jona, njagala okwate buli mbeera ezze essaawa eno. Kino kigezo ng'eriiso lyeryo bw'olikuuma, bw'oba obikuuma konna akayinza okukusemberera akakukema okubaako kyonna ekikolebwa, njagala osooke weebuuze singa kibadde kikolebwa nze, singa obulumi buno bubadde butuusibwa ku nze, nandyewaddeyo okubugumira. Nfuna bulungi eriiso lyo nga bw'otaganya yadde enfuufu okuligwako. Tuli mu biseera bya nfuufu, omusana gwaka naye enfuufu olujja osooka kubikka ki maaso na nnyindo. Eriiso lino olikuuma. Bwe nsaba okuume bizinensi za Jona, bwe nsaba olabirire Jona ng'akomyewo ewaka. Embeera gy'ayitamu nzibu nnyo, mbeera ya bulumi, mbeera ya bugigi, mbeera etategeerekeka, mbeera eteegombwa muntu n'omu kugibeeramu. Sirina bigambo bingi, ebigambo byange byebyo bye mbadde njagala okutegeeza. Singa wabaawo ekikemo kyonna ekijja mu makkati go essaawa eno, nsaba okyewale. Oba kiva waani oba waani oba waani, nsaba okyewale. Wakola ebintu byo ne bikusobako kati onneekwasa nze tonneekwasa ndekere emirembe gyange onsanze na mu muudu oginnyonoonera. Nina byendowooza, ndowooza pulaani bagambye sente zitandise okubeera nga tezijja bulungi eri ku gundi. Kati ate mbadde kyendowoozaako, laba ate naawe bontaataaganya. Naye jjajja nze ebintu bya serious, ddayo w'oyo omusajja wo bakwate baggyeko Robert ebyo ebiddagala si ekyo nze ngenda kukulopa. Kubanga siri ready kubeera nga ndabayo muganda Kakati wange oba nga ali oyagala bw'atyo. kuswala naawe kuba gwe wakeera enkya n'omuwa eddagala, gwe genda oyogere olabe ekinaddako era gwe gwe bagenda okugamba gwe waloga. Nga mbagamba gwe walimpa ate nze omwana omuto manyi ebyokuloga era gwe wabimpa oba walogaloga basajja bo ng'okyali eyo Tanzania zo Ate gwamanyi. ennaku zino abaana abawala mwe abato muloga era mwana gwe nkutenda bulogo. Netusinga gwe omanyi kuloga nakuloga baganda Si bo gwe era wa- si ologa gwe buli walimuwa. Kati nja kukuwaayo tulabe nange bw'onamugamba Ah, nti ono, loga. bana, ani yamuwa? Muloga nnyo. Bajja kugamba. Wava e Tanzania wali ebyo, Ani obeera yamuwa? mukuloga. Gwe wamuwa era gwe waloga. Nze siroganga. Buli ssaawa buli ssaawa gw'olowooza Gwe nti waloga. tolowoozako na ku bantu balala Wabula nno bawulira. mwana gwe oli mulogo. Olaba gwe lwaki Oli ologa? mulogo, oli mulogo Hey! nnyo. Abaana abato naawe n'owa omwana munno eddagala. Kati nno gwe bikutaamidde. Nze nakugamba nga bw'oba okola, bwe wagenda kwekyusa. Tuloze babiri anti. Kati ate gw'osinga, kuba gwe wawaayo, gwe wamuwa n'atandika. Tamanyi nti ye yasinga okukola ekintu ekikyamu. Yandiritute n'alisuula mu sinki n'amazzi ne galitwala. Naye yennyini yakola. Hey! Era oswadde bajja kugamba ggwe nti gwe wayonoona omwana. Maama. Byebyo mukama wange. Jude. Wanje. Webale nnyo, webalire ddala. Era buli kigambo ky'oyogedde kitadde ku mutima gwange. Nange mbijje ku mutima bikugamba. Bwe ntyo bwe ngenda okukola. Amiina. Nga bw'oŋŋambye bwe ngenda okutambuza buli kimu. Amiina. Webale nnyo. Katusabe Mukama atuyambe tuyite mu mbeera eno enzibu, tugiyitemu obulungi. Kale nnyabo, nze ka ŋŋende ku gyange. Kale. Neeyanzizza obudde bwo. Nina kusimanya mbu Jude alina amagezi ago. Naye buli kigambo kyaŋŋambye mpulira nga kinnuma. Kati bwe nzijukiramu ebintu maama by'antaddeko bimmalako emirembe. Sigenda kuleka Jona kubonaabona. Ngenda kubeera naye paka. Ma, gwolaba nga ekyo kyowakoze kituufu? Nolyoka oddira n'ogamba mbu Rita ne Robert mbu balina okufumbirigana, abo abaana balinga baluganda, tekisoboka. Mbadde mmanyi olina nekyoyogerako. Ekyo kive. Maama, kakati kirabika kitya nti omwana yawasiza omwana wa muganda we? Asasa amuwadde embwa. Oli sengaawe ate n'oli Rita ndi kojjaawe. Oli yeddira mamba. Bwe weddira ngeye. Muleke kwesiba ku ŋŋanda ŋŋanda ezo. Byatutama. Ate ŋŋanda? Mwesiba nnyo nammwe ku ŋŋanda. Maama, nkubuulira mazima, tekijja kusoboka Rita nakufumbirigana na Robert. Kakati okuggyako gw'obadde ogenda okukikola. Ate Bali si nze. abaana bajja kisobola. No, baluganda. Maama, otandika otya okukola ebintu by'ekisiru Ate ng'ebyo? nakoze biki mutabani? N'otandika okugamba nti omwana simanyi mbu Robert ne Rita basobola okufumbirigana, gwe olaba kisoboka ekyo? Bali balinga baluganda, bakuze bonna. Era mmanyi olina nekyoŋŋambawo awo kyonnenye ennyo. Kakati kibi kyawo. Maama, tulabawo Naye kibi. temuva mulaba nga bannange abazungu bagaggawala. Essente zaabwe zibeera bwe ziti, tezifaasaanyizibwa ziti. Kakati kankubuuze, mpozi Rita yeddira ki? Rita wa mmamba. Aha, ate gwe. Ngeye. Kati bikwataganira. No, anti oli mwana wa mwannyinaze. Aha. Ono Robert oli abeera ssengaawe. Maama w'omwana oyo Robert yali yeddira ki? Wangeye. Maama wa Robert? Mama Robert yali wa Nseenene. Aha. Emiziro giri egi. Mama wa Rita wangeye. Kuga emiziro giri egi. Maama ne taata. Egisigadde tononooza. Tononooza. Ye kambuuze, omwana namusindika ku mbwa. Kakati tubagenza okutuuka okugenda okwanjula oba okukyala, bagamba bakulu nako bagenda kusinkana nga kojja ne kojja ate basisinkana, simanyi bwe nyinza kinnyonnyola. Kimenyewo ekyokukyala. Nze kankubuulire. Jona wakeera enkya n'otukolerera ssente zo n'ozituuyanira. Laba bw'agenda okunaayiza oweeyo. Ssente zonna zonna batandika ozoonoona. Batuzoonoona batya? Leka essente zibeere wamu bezi. Kaakati nze ntuuka eri nga Rita ampita kojja ate sezaala. Nze Robert atuuka eri ayite nazaala amuyita ssenga. Gulaba ebyo bikola maama. Mwana wange olyosa ate noyogera awo. Kaakati bw'oba ogoberera biri byennyini by'ogamba ebyo nnono ate kati ggwe ononayo ki? Ekito ekito ekitava ku ssengejjero gwe oli mukulu eri ononayo ki taata? Bali abaana bagenda byabwe era eri balaba byabwe. Kyagala okungamba maama abakulu n'abakulu tebasisinkana. Basisinkana wa? Ye lwaki obinonooza ennyo oba tebagendayo bage. Kati ono ne bw'aba tagendayo kukyala. Maama olaba stress eyo gy'oleese ku mwana wange n'asobola n'okufuna obuzibu. Omwana atandise okufuna ebizibu lwakubanga alowooza ku ngeri gy'oyagala bafumbirika naye nga tabitegeera. Abigasegasse paka okutuuka kulaba nga takoze ekyo. Sirina bizibu bye nateeka ku mwana. Nze nali njagala ssente zaffe kubeera wamu kitole butasaasaana ajja kufuna omukazi ewaabwe banaku bazibu sale zonna zonna balyoke bazisaasaanize eyo naye wano ssente zibeerawo bwe nze kye nali nnoonya naa kaakati ye mwe mwali mulabye aliwa obudde bwayite tewali kyali abakazi bakyalabika omulungi abalungi abalina abategeera bakyalabika kati nze ndeese omuntu ali mugundi nalina mwana mulungi mugimu ebirala bajja kuzaala bya musitukwa ate kaakati gwe ogiramba ate nakola ensobi ensobi kyawe gye nakola twala twala eri maama ekizira ekizira kitatta kati bakugambye ngu ekyo kitta kitta kulaba ekyo kituufu twala eri kulaba maama nga byayogerako bituufu tolina byonna wano njogera naye osirise tolina byonnenyana ate era oyo taddamu kale kansabe Robert bw'anaateerera tajja kuwasa Rita agenda kuwasa mukazi mulala ngenda kumunoonyeza omukazi ndabe ng'awasa ni tajja kuwasa Rita kambasabire mujjanjaba atereere munoonyeza omukyala gwe mwagala naye maama munonooza nze ndaba awo tewali buzibu nze bwe nakola nanoonya kulaba nti nkola ekintu ekituufu era nze kituufu nnyo ku sayidi yange kituufu nnyo. Ndoza John okirabye maama buli kyomugamba okayana kukola ki kati bawo ayagala njogere naye era bwe nandimuzzeemu yandizzeemu bigambo birala. Gwe jogera ondese njogere nze. Maama John oba oli ne maama wo siteekayo kigambo kyange senga tubadde aba nandiyogedde kiwulidde mukwano tugende kampe nawano jangu tugende kale Owange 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 Halo. Wano. Wano wa? Abadde oteesa otya? Gwe wagwa eddalu ofuluma ebweru. Era tokyasobola na kumanya wano. Wano wange. Wano wawo? Kale yaliko okwo naye kati tekyaliwo. Sooka ofulume. Wano waka. Gwani. Nze asikali. Ani gwosanze ate ku gate? Nze asikali. Nze akuuma wano ku gate. Ani? Asikali amatu. Oyagala kunkuba. Wano waka. Gwe mukazi wange. Mukazi wo wawa. Ibanga na jichai jako ujo. Ichai jo? Olo matinga. Fuluma. Ewa. Fuluma ebweru. Wano waka. Wano waka, wano waka, wano waka. Kati gwe esawa zino ofaanana wano waka. Ofaanana wano awanyirira bw'atyo gwe gafaanana bw'atyo ofaanana wano. Wano waka. Wano wange. Gwe mukazi wange. Wangamba onjagala. Nali nkwagala naye kati sikyakwagala. Nze njagala gwe gwe ofaanana bw'atyo tunulira w'ofaanana nze njagala gwe. Wangamba nti no gwe mukazi wange. Wali wano. Wali wano. Wali wano, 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 wano. Nogamba ompase. Nze nkwase. Nkwase. Gwe ompase. Wano waka, wano waka, wano waka. Oh, kwepapaka. Toka. Ah. Ah, bampita. Ani akwita? Waka. Embaga. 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 Ebyembaga byakwata sikwagalangako sikwagalangako. Embaga. Munyambe, munyambe. Munyambe, munyambe. Robert. Kiki? Robert chengera bw'ofaanana. Robert jya tugende mu nnyumba. Yimuka, yimuka, yimuka. Yimuka, yimuka Robert. Yimuka. Robert, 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 Robert. Robert mwana wange yimuka. Yimuka naawe. Robert, tugende mu nnyumba. Tugende mu nnyumba lengera bina bw'ofaanana. Lengera bonna bw'ofaanana tugende onaabeko. Robert, tugende onaabeko. Ani mukazi wange? Ani mukazi wange? Robert nze ni maama wo. Ani mukazi wange? Nze ni maama wo ya askari. Ani mukazi wange? Robert, tugende onaabeko. Ah! Robert. Wafa! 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 Robert. Mama wafa! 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 Sifa! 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 Wafa mama! Wafa mama wafa! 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 Sifa! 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 Mama wafa! Sifa! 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 Mama wafa! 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 Wafa baby wafa! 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 Wafa baby! Wafa! Wafa sifa ze! Sifa mama! Wafa! Wafa mama! Wafa! Wafa! Mama wafa! Nita! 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 Wafa! Wafa mami! Wafa!